Right, y'all. Nera kwe eriabo abeganye misango asaba mwanjo government asaba koti ebawo lunako misango tanko kuligwa Norale ayongede nasaba mwanjo government asaba tuwewe amasera katono basobole okunyonyola abo abakulize emisango mutya bwe byali. We then make it 1 week to 1 month to forget it, find it. It's a process of your life. Tosobola gamba nti kakati kandekerawo okussa kubanga ndi mu struggle. Oba kandekerawo okunywa kutuzi kubanga ndi mu struggle. Nedda obulamu busigala bugenda maaso. Struggle tekitegeeza nti obulamu obusibule yatowase. Kakati onoobeera mu kaundo kakubye dinisa onoobeerayo otyanga ogenda mu famire y'omukyala gwe wajeeyo. Naye ng'ate w'okola embaga ng'oli mu struggle. Chigumiza obufumbo bwamwe ate ne chigumiza ne family abantu baleke kitwala nti struggle eyimiriza obulamu bwo tojaga kuba ndi mu struggle abana bange tebajja kusoma ndi mu struggle nti sive waka oba sizimbe nyumba kino kikukakata kongo omuntu yenayina oberanga Katonda akuwadde omukisa. Musically speaking, Nubian, gomko gwe bukyanga basibe ebivulu bya Bobby Wine nawe otwalirira akabanga okuba nti no temukola. Abayimbi bali close to 2 years bagamba nti no tebakola basaba omukulembeza gulewo kye ya promisinze mu kwogera ko kwasembayo nti no mu January basubira okuba nti no bagulawo. How are you surviving? Kubanga gwe bakugala like since 2019. This all long obera woti era muyimbi yali badde watya bano just be basibye 2 years ngate gwo baddo mazebanga tokola
nga webagamba nti webagalawo luggi Katonda gulawo edinisa. Already industry bali mujinyigiriza bagitadde ku mavivi gaayo. Batufuula ba beggars. Imagine omuyimbi ogenda n'amala eggulu weeks bbiri ne bamuwa 5,000. Nga luli we baali bamuleka nga ebivulu bitambula ng'asobola zikola mu ddakiika. Ogenda n'oyimba ennyimba zo bbiri n'ovaawo ne ssente ezo. Ate baleke balimba nti tikiri wano. Ensi endala already za opening up. Tunuulira Tanzania. Abayimbi abamu aba Uganda bagende mutukula ne bakuba ebivulu. Full house ng'abantu bajjudde abantu ekitegeera. So nze njagala bategeeza kimu nti bino ebiri wano government Museveni atya kulaba nga bavaayo wa Bobi Wine abalala abasobola okwogera ensonga z'eggwanga kubanga amanyi gamwe ng'abayimbi eddoboozi lyo lituuka wala nnyo nti ne politician eddoboozi lye terituusaali comparinga na lya muyimbi kyovola bwe babeera bamobilizing abantu ba politician beeyambisanya abayimbi ne beerabira nti bano abantu babeera bakuŋŋaanya oluusi gabamaanyi g'abayimbi ge gabasise kati kyekyoffe kye twasalawo ne tubuuka ne tugamba nedda. It's not only the music. Ne music itumfule edutainment. Abeerewo abantu ng'abuusa abantu ng'atasikiriza abantu then ne bafuna message obubaka obubaleetera okuba nga bademandinga for a better life. So abayimbi bajewo ekyejo basigale nga boogerera omuntu wa wansi. Bajewo ekyejo. Bogerere omuntu wa wansi, bogerere muna Uganda.